Mwana mwala Bobo Shan, Bobo Shan girlfriend wa daddy Andre, Andre on the beat. Amauri agatambula esawa zinogala ganti alirubuto. Bobo Shan alirubuto. Wabula wana Uganda bagamati. Finally daddy Andre achikoze. Finally daddy Andre achikoze. Wabula maso kwa ngena kupa nkubuli la olubuto lwa Andre. Obasululwe. Soko subscribe nge onjene ukadeka notification. Awali ukofune updates zona mu entertainment, current events na sports. One of the bars UG. Mwena abamazo kusubscribe inga big up. Okuwanga mchie kumi de kumukutu the bars UG. Amanya MC Morio wendio kulaba ntukutu sako esonga zonanga weziri. Ngawa yugami nti esawa zinu amaole agata ambla galaga nti Bobo Shan. Mwana mwala omukozi waliku STV alirubuto. Bobo Shan alirubuto elalu nolubuto lwa miezi ena. Emabega kwao tuwata ndiko kuulira ama ule nga gasa chulitinga galaga nti Bobo Shan ne Dad Andre balim relationship obave datinga. Era wiki ngemu emabega tuwaulira rumors nga zira ganti Andre yaso wudu kubanga achala makagabaza deba Bobo Shan. Nga chikula grada nti enkola gana ya amanyi wakati wa Dad Andre ne Bobo Shan. Wabula esawa zino bana Uganda oluli denti Bobo Shan alipregnant era nebagama nti Dad Andre finally achikoze. Era nebagama nti Bobo Shan akoze ebyalema Nina Rose. Wabula esawa zino wenjo gerida olubutu silwa Daddy Andre. Amaula agasa chuletinga esawa zino gala ganti olubutu lwa boyfriend we aitiwa Melvin oba Grimes UG. Olubutu Bobo Shan lwaina lwa boyfriend we Melvin oba Grimes UG era aje obukakafu. Chigambiwa nti emabega kwao Bobo Shan ne Grimes UG bafunamu obutakanya. Oluvanyuma lwa boyfriend woyo Grimes UG okumanya nti Bobo Shan amuchitingako ne Daddy Andre. Era bafunamu obutakanya. Bobo Shan nasubulu kubanga avayo na deno ewa Daddy Andre. Wabula yagamba nti olubuto lulwe. Era yagendo kuveno Jerry bagendo kufuna obutakanya. Ngorede Bobo Shan alirubuto lwe era n'obukakafu abuje yagamba nti omwana Bobo Shan gwaina esawa zino mu lubuto lwe siwa Andre. Olubuto lwaina esawa zino lwange silwa Andre. Banayuganda mbade muloza nti olubuto lwa Andre naye olubuto silulwe olubuto lwange. Oye Grimes UG yavudde nakakasa banayuganda nagamba nti ebimwogera nti finally Andre achikoze ebyo bya bulimba. Kiba kikulagira nti nakyera Andre chi endinze in tears. Kiba kikulagira nti nakyera relationship ya Andre ne Bobo Shan ebe genze. Wabula bana Uganda bebuza Andre chichi echigenda maso. Bade baloza Andre asetoli nze ne Bobo Shan. Era bana Uganda basinga bade baga manchichakawi. Andre ndoza agenda kuba asetoli nga. Wabula esawa zinu amaulile agatambula gala ganti natera chiise natera relationship ye egenze. Oluvanyuma lwa Andre okusula o Nina Rose. Bali baloza asobodo kubanga moving on ne Bobo Shan. Iranga bana Uganda baloza ntipulichimu chigenda kuba chitambula bulungi. Na ye era still chiganye boyfriend wa Bobo Shan. Grimes UG afude na tukakasa nti olubuto Bobo Shan lwaina yagendo kudatinga Andre. Ngorede achimanyi nti mukazi we alirubuto. Irano kukaka abujeyo. Iranga mantimwebi mogera nti olubuto lwa Daddy Andre. Ebibi abulimba ye Grimes UG. Esonga wezi tuwezi chali na Daddy Andre tanaba kuvayo kukomentinga kusongezo. Ne Bobo Shan kenyini tumulinze aveyo aveko chayo gira. The Buzz UG kwetu chali. Era gucho ino kola wenye kumanya tuwe kumida kumukutu The Buzz UG. Tuchaleta updates kulubuto lwa Bobo Shan. Usubuloku wango umanya chichi echigenda maso. The Buzz UG with the number one edutainment channel. Era gwe aina business ngo yagala kulanga nafe platform ya fe weri nene nyo gwecho ino kola leta product solo kwanga tujiranga solo kwanga tujipromotinga abantu bamanye product jotunda business esobola kwanga itambula kwa sente akasamu samu. Now aina opinion yo genda mu comment section osobola kwanga commentinga kusonga ngabwe zili. Era nawe amazo kusubscribinga big up chokola cha manyu kubango che 10 de kumukutu The Buzz UG. Baganda bafe abali mu diaspora abali mu singa kata Dubai. Mwebale nyoche mukola chamanyi dala era obaka wa mwetupa tufuna wanuku The Buzz UG. Tovako.